It is the final channels and alongside SPV Graphics. Of course, the AF Cloud app ya fejengamba and jiteke kusimu. Obengo solo funa mori la genja ulo. So, nejitina saa weno, ya mwana mlenzi DJ Nimrod. Inga alojia chea tuuseko. Nimrod yono, mujukira kila embozi zize zivayonga bagamba, wa DJ baka yana Nimrod. Bamu emere ya fea, jitu na kupaka la city, bichi bichi. So, lezumuze muzi uli la. Nge mere eka ya niroba DJ. Kumurundi guno, polisi ya kute Nimrod inge mvunano okugaba emere nga tayise mu mateeka. Na ye, njia chitu alati no Nimrod chamlete dozi uwe bukodo bw'abayimbi. Omulundi guno kutulaze nnyo nti abayimbi ate bakodo nnyo. Olw'ensonga, buli avaayo kuyamba nti ba radio presenter ne ba DJ. Werabidde nti ensonga eno ya gwanga lyonna. Ebiseera ebisinga abayimbi bavaayo ne bagamba ba DJ tubawa sente okuba ennyimba zaffe, radio luzisasula sente okuba ennyimba zaffe. Kyokka bwe batuuse okudduukirira ate era beeguze ku bantu be bamu ne beerabira abawagizi baabwe. Kati Spice Dana atwala emmere ne bagimugobesa. Buli atuteye mmere ng'agamba eno mujiwe ba DJ wa radio presenter. Ministry ng'egamba waya. Tumanye wabasanga na kubaffe tugabira mu bitundu kati gwe gendo oje gabire. Kati awe wavu obuzibu ntino. DJ Nimrod buli muyimbi atwalanga ye mmere ng'agamba njiretedde ba DJ. Nekon ba DJ wali mu bifo bingi byanjawulo. Government webe gaba elina system kwetambulira tesobola kukyusa kalenda yayo ng'enoonya enonya DJ gundi DJ gundi abere eno DJ gundi. Kati awo obuzibu bwava nti buli muyimbi bebe kulu yatwalayo emmere eno njiretedde ba radio presenter ba namawulire ne ba DJ obona bo bukodo kubana okunganya ba radio presenter ne ba DJ na bachi tebajula mu bivulu abantu bana babalaba okitegeera Spice Dana najja ne nkota za matoke njiretedde ba DJ bichi ba DJ tebasoka kujuza Freedom City nga ba abantu nti be wadde emmere mwalino jitwale mugamba eno ya bana Uganda kubaba na Uganda weba wagide music ye na DJ nebwa kubanga na yomu na Uganda olita sanyuse asasula sento kuyingira mushoyo kuba gokwa tolu imba nolu wa DJ nomu wayo na akasente alukube omu na Uganda alwa gale ochitegera omu na Uganda amazo lwa gala mfocho mwebaza ate webaziza DJ goba sasula kwegamba chintu chino njirabye mobu kodo sagala kuyomba na enja kade kugamba bugamindi DJ Nimrod chamu kwa siza bukodo bwaba imbi waliwa abayimbi betutanalaba nako wadde okuwulira konti balina kye badduukiridde abantu naye ng'abayimbi abo baagaddwa nnyo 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 bajuza ebisaawe saagala kumenya kati mannya kuba obudde bukyaliyo naye kukakasa bwe bagirawo lockdown n'okukolera lisiti y'abayimbi 10 abasinze obukodo ngabo bagamba n'abisanga eyo ekyamukisa omulungi Nimrod yateereddwa balamu ye yamugyeyo Bala mwona jayo wa serebu, atira ya mavya. Ne, DJ Nimrod ya ambidwa bala mnyamu jie yao ne innocent. Mukama we kugala kiseri. Kati Nimrod ya butala ne, awa imbi mumu aliteti DJ Nimrod obuzibu. Chocho mchimanye, mumu amuletede msajato obuzibu kutuko kuberanga. Ayingire komero, robu kodo wa mwe, muli bakodo nyonze mbagambi. It is the final channels, and then alongside SPV Graphics and of course AF Cloud. Apo yo jengama, jiteke kusimu. Obengo soborofu na maulira genja oro. We out.